wacyemba nga tulina e kaptein rooki manoki kati olunaku olwaleero sizze mu mbeera y'emu omusajja yayimba akayimba tozibikira mikisa gya munno olw'okuba osobola tozibikira mikisa ga munno ubangaoaa kakati obuzibu bwe tulina mu nsi yaffe uganda mu byolaba bye ndaba oba mwembiraba twe byolaba bye ndaba mbadde njogerako ne roki wa nay mugamba nti abantu abasinga bagende bajja nga bazze okwesimbawo n'abagamba nti bannangi zebbalwanirira nda bye mubonaabona temuyina mazzi temuyina masannyalaze bwe mwetaaga ebintu ebimu tewali abayamba ono gwe mwasindikayo takozewkati bamala okwogera ebigambo ebyo byonna ne mbawo obululu abamu mugenda ne mulonde abantu olw'ebibiina abamu mulonda abantu olw'okuba mbalabamu obusobozi abamu mulonda abantu olw'omuyeeyero kyebayite mbuyaga oba oyinza okugamba ekcayitimenti ng'okyamuwukiridde omuyaga kakati kambabuulire nze nagambako omuntu omu nti bannayuganda paka bwebanatandika okuba soba enaf n'okkakkana n'ogamba anigwe ŋŋenda okulonda agenda okubangaatuukiriza ebyo ebyetaago byange kaka ti lwaki nkyogedde katonda abamu kuffe eyatukola bubi naye tujja mwebaze olwotutonda rook nayagaadde okwesimbawo nayidamu ekirowoozo ky'okwesimbawo nga ŋŋamba ukoye efujjo ly'abano abasajja n'abakazi abalowooza nti balumirirwa nnyo abantu ne bamaani balyamu eki enkwe kaka ti nagendo kyetegereza buli kyono nkikugamba ng'abalonzi bennyini balina obuzibu nayekugambano ku rediyo nti nze okwesimbawo nga uganda abalonzi baayo batandise okutegeera lwaki abantu bakola ki beesimbawo ekisooka waliwo abantu be baasenze ekampala abannema ne ntunuulira abantu abajjo obubasaasira nga abamu mabiriyoniya era nessente bazimala mu kwegula oba okugulirira abamu nessente bazibbye ne bajja okukola ki u ousasara omusajja omugagga omu yavuddeyo atayagala kalulu n'agamba abantu mwe na abagobeddwa wano dowooza alina baamanyiiko n'abafunira ettaka bagende babeereomaki kitegeeza roki nga bano abagagga abavundu banabyabufuzi bajja kusaasira na bigambosasira na bigambo kuvumirira kuvumirira gavumenti ekoze bwi wano ne mayibadde te saana kwata ku sseamala okwogera n'azunza obuattobwe obukooti nemotoka ye bakubbe enfuufune pafyumu ye n'agenda okisaega kyekugamba nze wali nagambye omuntu omu nti abamukufe batugenda empola omanyi rwkiy omuntu omulaba ayinza okubaawo ng'olowoza musiru naye ng' alina ebintu bingi byasirikidde era asirisete yjusera ngakoomwepankako asumulula ayinza okusumulula n'otya kati banna byabafuzi nyaga obagamba abamu kuffe mutugende empola kubanga tulina olulimi olusobola okugamba abalonzi abo ne batandika obba kubba nekibooko ate nze nabagamba nze sogerera wano wokka ee nkuwulira si nze si nzepri nze sikyaliwa agamba nti lube wakyemba tunamuwulira ku rediyo woka awo te naaawo waliwo bafuna kyansi okumpulira ku rediyo woka ne wabaawunekyansi abampulira ewaala nze nagamba abantu ba bulijjo mutandike okwebeereramu nga mutandika okuba nga mwetegereza abakulembeze lnda nti omukazi ow'emyaka ekinaana omukazi ow'emyaka ensanvu ousajja obw'enkaaga a akaaba amaziga abamulekwa basenguddwa naye nga munnabyabufuzi ky'asobola okukolakusaasira busaasizi n'azunga n'agenda kasita jakama ne zimutunulamu ziti kyokka bw'ogenda kuza kawunti zaabwebuwumbi bwa ssente ezimu nga bazikoze ezimu nga zabbibwa bubbibwa mu musolo omuntu ono gw nti mwebabetaako kalulu era olumalao kumuwa akalulu ng'amazekyova olaba waliwo akayimba kalaka eddube kenjagala akaliwa agamba nti